omuntu ekitundu ky'obulamu bwe ekisinga obunene mu lugendo lw'obulamu bwe kyesigamizibwa nnyo ku wa gy'asibuka nawa enkula gy'ewaakulamu. Twagala okulaga lwaki tulyeyisanga bwe tweyisanga ffe abava eGomba mu programu Lambula Gomba ku Agra Live, tukutuusaako ebifo eby'enjawulo ebiri mu Gomba. Extra ye first online TV okuva Goma buli muna Gomba yenabeireko muko bona banagomba bagambe babereko Gomba mwena mwena mubereko Agra Live subscribing ye ku YouTube liking ye